muto wange the opposition babatana bakwagala kusigala nga yekulembera yekka nabo makage akirize okuwabulwa mtu yenna atawabulwa abatasobola kulembera bantu bo wabulwa no diriza kyobadde olina teubera bunafu okukiriza okuwabulibwa kye kimu ku bifulo mukulembeze ow'amaanyi era omuzinzi buli bwogamba nti bwewabulibwa oswala obukulembeze bwaba bujja kukaluubirira nnyo oba ojja kubwetikka nga ekisa omugugu ku lusozi ekyokubanga paalamenti yeetemyemu kintu kibi nnyo si kibi nnyo eri ebyobufuzi naye kibi nnyo eri eggwanga n'omwe w'omusolo paalamenti yonna gyefayinkana erina okuba n'obusobozi obutambula wakati mu butakkaanya n'ekola omulimu ng'ekola mu ngeri ya bulungi bwansi olw'okuba nti obukulembeze bwaffe abaludde oluvuganya bwafuuka bunafu bwakwekwasa yensonga yembeera etaddewo akaseera kano nze sirina mukisa gwa butagenda ekisooka ng'oggyeeko okuba nti ndi commissioner wa parliament ava mu opposition nina obuvunaanyizibwa okulabirira abo benzikaanye nabo ne bisikkaanye nabo ekyokubiri nga paalamenti emaze okuteesa ku nsonga n'egikubaganyako ebirowoozo n'egikolako n'embalirira nti bwegenda okutambula obeera mukulembeze wakiyita mu luggya era omunafu okutambuza abantu ng'obatambuza mu rivansi nga weekwasa tuli mu paalamenti tuteesa ku nsonga toliiwo tuli mu paalamenti tuyisa embalirira toliiwo ng'olukomawo n'oyagala okolayo paalamenti eyiyo kabalaza ey'okumuzindaalo obwo si bukulembeze obwo bayite obwannakigwanyizi obuliko n'ebbalaza n'olwekyo nga aba opposition kitukoze bubi ekigenda tuzza emabe gw'okutambula mu ngeri eya yangu onkwekule njagenda mu regional paalamenti zino tezirina tteeka lyezimenya tezirina kyezityoboola n'ekibwogerako ng'ensaasaanya bakyogeramu mu ngeri yakikwate bukusu paalamenti terina nsimbi zeesaasaanya mu ngeri yatyobooko buli nsimbi zeesaasaanya zisaasaanyizibwa kubanga zirina okusaasaanyizibwa okukola obuvunaanyizibwa obwo naye ate nga ffe era abakkiririza mu nkola ey'okugaba n'obuyinza nsanyukidde nnyo ekyokuba nti paalamenti egenda kgezesa okukola pretest ku federal system abantu abali mu kitundu boogere ku nsonga zaabwe nga nsonga zaabwe tulabe ezinajja mu paalamenti nga twagala okuteesa kugaba n'obuyinza ate oli agamenti ekisoboka ndowooza ffe abaagala ennongoosereza ez'amangu mu ngabana y'obuyinza tuweereddwa omukisa okwongera okutegeera bwekisobola okukolamu kubanga ensonga ezimu tezisobola kukolebwako nga tuli Kampala buli tugezezaako zikolera e Kampala zifuuse ensonga za kunyumya mbunyumya na kubugumya mumwa twagala abantu babeere mu kitundu kyabwe bawulirizibwe n'ensonga zibawanise waggulu ziweebwe obudde zitegeerebwe bulungi kiwandooza omuzinzi n'okwongera okuwagira entula za paalamenti zino ez'omu bitundu emirimu gya paalamenti gitambulira mu mitendera ekyokugenda eggulu tekigudde leero ekiteeso kyaleetebwa ne kiyita mu mitendera gyonna komiti gyekyakiina okugenda ne kigendayo sente ne tuziteeka mu bajeti kati bwe tutuuka okumaliriza ne tugamba nti ate situgenda ekyo kiba kyewuunyisa ensonga ey'okubiri ebintu bingi nnyo tubyogerako mu paalamenti naye oluusi ne bitasobola kutuukirizibwa regional paalamenti egenda okutuula buli kitundu ensonga yaakyo buli komiti egenzeeyo neebaako byerondoola era nga tuli eggulu ensonga z'eggulu zigenda kutunuulira tezigenda kubeera z'emasaka naye ngaate uganda yonna yonna etukola ki etukwatako ekyo kitegeeza n'ez'emasaka bwe zinaatuuka eweza central region yonna n'ababaka abalala nabo tubeetaaga nabo bajje batukole ki tukwataganire wamu kubanga emirimu gya paalamenti giggwa kusinziira ku muwendo omunene kyegukoze eki kyegusazeewo buli muntu yeetaaga munne n'olwekyo tewali mbeera yonna etugaana kgenda ggulu ate lwaki tetulwesunga central region erina ebizibu bingi nnyo ffe tusinza ababaka ba paalamenti abatono ffe tusinga okwetaaga obuyambi okuva mu babaka abalala n'olwekyo kuno kuba kwebuzaabuza twandibadde twabiwakanya lubereberye ne tugamba tetuula tebeerayo ne mu bajeti ne tusimba ekkundi naye bwe tuba twakkiriza olubereberye ate tutuuka tutya kummaliriza n'ogamba kyetwakkaanya kikolebwe ate twefuule ebintu by'okwefuulanga nabyo si bya bugunjufu omuntu sigala ku ekyo kyewasalawo okuva olubereberye otherwise tubanga babuzaabuza obuzaabuza bannayuganda.